Kaakati era namulabye wali nga bagamba nti kati adduka n'omusaayi. Kaakati ekiddukano ekyo kisinziira ku bika by'emmere by'oba olidde. Ng'omusawo kati ddala bw'olya emmere enkyamu ekuleetera ekiddukano ky'omusaayi. Abo bamuwadde akatwa. Naffe nno wano kakati olwakeekanga ebyo ebiriwo, teri ajja kufa nga Museveni si yamusse. Banangirira wano ne mutabani wange ne bansoma ku mawulire gamu ago gemukola nti bataddeko omukono. Nintegeeza pulezidenti ajja kufa, naye nkulabulira nti mutaka ngenda kumalayo ennaku ezi 3 naawe ne mutabani wo ojje. Naye obulamu wali ggwe ne mutabani wo oyo ne muleetawo bino. Goli musajja wa Kasaka. Oba twayimirira babiri, kaakati bwe tutuuka ku nkomerero nga tuwangudde, nze ate nze gwokyusiza omudumu gw'emmundu. Ate lwaki? Kale nno natuli kubanga bamujjako ne mugamba nti twala eri obugwagwa bwo gutunuulire point eri mu ddiiro gye tuteesaako. Oba bamusimagolinze bamutwale akuyegere wali oyo mufu wajjo. Katonda takkiriziganyangako nankwe gwomuyitidde ki nga tewaga nti abombe basigaleyo. Ate nasi era kyenvudde ngamba muzeeyi nti ave mu ebyo. Katemba. Katemba oyo ajja kumulya nga alaba. Gamba nti balinde bwe baliraba nga Abaganda bawukaganye ne Museveni, eyo eriba ample time period ey'okuweginga olutalo olumulwanyisa. Bwe tulaba nti asembeza misota awo. Nti bwe mba mpa amagezi siteekamu kino kiri ate ogwo banagamba nawe gamba omwanyiza nzikuwulira gwokka. Ibe mba ngambye nawe gambayo tulabe. Oli president nze najja naye era bye twateesa mbiina mu bitabo wano nga tubisuubiza eggwanga. Bwe mba nga nabisigaza n'enkiiko ze twatuulamu era ze twalondebwamu, Bwe ndaba nga ate agenda abireka nemba nga simubuulidde, mba nzikiriza ekito omwana gwe twazaala tumutuge. Kweryamu nkwe. Kweryamu fe gwenyini gwakatwa kwabadde otegekedde emmese bwokawa omwana wo gunolowooza nti agenda kweyongera kugejja. Hajjo, olanya mukokasi eyo oba litwite eyo gyali, naye ate Kadaaga ali eno. Sikyo yayayaana kya Mukama Katonda asaasira. Oba bamusimagolinze bamutwale akuyegere wali oyo mufu wajjo taliiwo. Katonda takkiriziganyangako nankwe gwomuyitidde ki nga tewaga nti abombe basigaleyo. Ate nasi era kyenvudde ngamba muzeeyi nti ave mu ebyo. Katemba. Katemba oyo ajja kumulya nga alaba. Kenaleseyo kwoli Andrew ku kibuuzo kye kyabuuza nti abaganda bo bagamba ki abali mu lutalo. Gamba nti balinde bwe baliraba nga Abaganda bawukaganye ne Museveni, eyo eriba ample time period ey'okuweginga olutalo olumulwanyisa. Bwe tulaba nti asembeza misota awo. Oba ye teyabiwulira, nze nabiwulira, nabisoma. Mumutegeeze. Anti kikyo nze kyenvudde gamba nti bwemba nnyonnyola abantu bagamba ali ali nadoli ali anyiiga kubanga bamujja kuwamiriza. No, sibugulanga, sibugulanga, nkulayirira era sibumusabanga, naye ajjayo ebyo nabagamba namubuuzaamu nti olimpa kifo ki tekiriimu. Kwali kusiima. Kwali kusiima kwange byayogedde byetugenda okukola era ebinakomyawo ggwanga lyange. Si kikyo munsiko twavuddeyo gulo mbadde luddawa. Wadde wane wake. Webale, naye nga ki sikola mirimu. Okola. Nga eggwanga teryemanyi. Nnyo amaanyi. Kakati babireke bino bamala okumujjako bati wa mujeyo tokusanga nga waliwo yali ekyuseeko. Ebigambo ebyo byebyo. Byebyo mbulina muno njagala kubukyusa mbujje mubuno buno bwoteeka mu gundi omwo. Mbukutereka awo gyolabe akekyenda mu omunaana ogamba nti njogera lwaleero. Era lumu nga tuli ku lediyo eya Sematimba, omubaka wa Amerika yaweereza ekibuuzo tukikubaganyeko ebirowoozo. Yagamba nti omwami oyo naawe mwenjagala mukikubaganyeko ebirowoozo, naye temufaayo okugjayo buli kantu konna kenjagala mukiteese, kubanga tulina ba interpreter. Naye Amerika erindiridde kufaanana etya? Kubanga nakakoonako emabega neŋamba nti Amerika gitunuulidde nga Roma. Obwakabaka bwa empire ya Roma bwasaasana ne bulya Bulaaya yonna, neribeera ttwale ly'Abaroma ne Middle East, nayo nerugenderamu nti ye. Naye mu AD, okuva mu BC okutuuka AD 500, empire ya Roma yaterabikangako. N'olwaleero it was smallized okusigala mu kifo kya eka 10. Vatican kibuga bubuga, era lyeggwanga lya paapa, kubanga bagenda okugamba nti obuyinza bwa paapa babugjeewo. Oli lewayitale naga nti ha, ŋŋenda kumufuga ntya? Nti aa, tumusalireko akatundu ke kekaba kabeera ensi ye. Era ensonga lwaki alonda atwalibwa nga president, ng'alonda ne ba ambassadors mu mawanga, naye so si lwa Bukatoliki. Tagalonda lwa Bukatoliki, agalondayo era bakubuuzanga akabuuzo ti nsi ki esembayo okuba entono ennyo nga ekiikirwa mu lukiiko lw'amawanga amagatte? Roma. Kakati kwegamba nti n'Amerika egenze neyefuula poliisi y'ensi yonna nga yeeronze yokka. Buli wolaba, buli wolaba, buli wolaba. Naye ate akaseera kagenda kutuuka lweriga erima egguzibwa ekigobe bba ogenda kuginonya nga togiraba, naye nga tuginonyeza mu byafaayo. Waliwo eggwanga lino lyaliwo eriti balina amagye 3,000 obusasanya ensi yonna biki, naye nga obukuŋŋanya tokyabulaba, nabo gye balaga tomanyiyo. Naye kyatwalira essaawa ezi nenyanukula ekyo nenkimala neyebaza. Nti bwe mba mpa amagezi siteekamu kino kiri ate ogwo banagamba nawe gamba omwanyiza nzikuwulira gwokka ibe mba ngambe nawe gambayo tulabe. Oli pulezidenti nze najja naye, era byetwateesa mbiina mu bitabo wano nga tubisuubiza eggwanga. Bwemba nga nabisigaza n'enkiiko zetwatuulamu era zetwalondebwamu, Bwendaba nga ate agenda abireka nemba nga simubuulidde, mba nzikiriza ekito omwana gwe twazaala tumutuge. Kweryamu nkwe. Kweryamu gwenyini gwakatoka wabadde otegekedde emmese bwokawa omwana wo, gunolowooza nti agenda kweyogera kugejja. Haji, ebigambo byo nkwamu akafaananyi neŋŋamba singa nange naliwo emyaka egyo, nalibadde mpa obujulizi nti mukasaka naliyo. Naliyo. Kakati Haji, Uganda yo nga bweki ekigambo "for God and our country" tukyakyebaliza ddala. Katonda akyatutaddeko eddusu eri ono mutabanyi we Segirinya Muhammad. Bamuta bambi, naye kati mu kumutta oba yafunyeyo obulwadde mu kkomera, kati ali mu ddwaliro, ali bubi nga omuntu omulala asobola okulwala. Naye ate lwaki buli ava mu ddwaliro, buli ava mu kkomera, ddwaliro? Eddwaliro, kyenjagala nkuyigirize mwana wange, si center of harmony. Eri bakutwalayo kujjako ddembe lyo gyebakwambulako, teweesalirawo, tokola kyoyagala, kyo nabwe kiti. Kaakati era namulabye wali nga bagamba nti kati adduka n'omusaayi. Kaakati ekiddukano ekyo kisinziira ku bika by'emmere by'oba olidde. Ng'omusawo kati? Ddala. Bw'olya emmere enkyamu. Ekuleetera ekiddukano ky'omusaayi. Oyinza okulya akawunga naye nga akawunga tekayidde, tekayidde, okulaba nga kazze nga kitole naye nga tekajja buki bulungi. Yes, nekakulwaza. Muzeeyi oyo gwolaba yalwala, era byemuwuli olwaleero. Maama wange omu kyetujje tumuziike, omu waali mukyala Njuba, ne bagamba nti abo bamuwadde akatwa. Dokita Besigye n'akabera n'akakasa tikandibanga kaki katwa. Dokita Bata bwajja nagamba, aa, si kyekyo, alidde proteins nyingi ezekika ekiki kimu. Kawunga, bijanjalo. Kakati akyuse ku diet, naye nga bali babatadde wali nti oluba lwokutuka bepa namwe nga twakuba amasasi, ogenda okukakkana nga omuntu agenda akomawo taliwo olwaleero. Wali. Ani yakamunuunamu mu nsiko eyo? Diet. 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 Kale nekyo kiyinza okuba bwe kityo, naye olwokuba waliwo ekyekango ky'ebirowoozo, Njagala okukubuulira, Obote teyakwata ku muntu n'amutta, yakozesa biragiro, naye nga mbana abalina ebiragiro basindise, ate nabo balina endowooza endala. Abaatugumbulwa bonna tubabale nti ani yabatta? Regime yatta. Ah, ah, wetolodde. Ani yatta? Obote yatta. Webale nnyo, omuyita kojjawo, kyobudde omuzibire. Ate nze siriwe. Naffe nno wano kakati olwakeekanga ebyo ebiriwo, teri ajja kufa nga Museveni si yamusse. Oh. Ruling system. Yes, nze banangirira wano ne mutabani wange ne bansoma ku mawulire gamu ago gemukola nti bataddeko omukono. Nintegeeza pulezidenti ya ajja kufa, naye nkulabulira nti mutaka ngenda kumalayo ennaku ezi 3 naawe ne mutabani wojje. Naye Haji, ah. ofuse Yesu. Nfuse Yesu. Yesu yagamba nti obuyinza mbubawadde. Ye, twabusigaza. Twabusigaza. Gwebale nnyo. Gwate obanga obulamu obuba obwagala obwange, lwaki tobwagala bubeerewo? Obulamu wali gwe ne mutabani wooyo ne muleetawo bino. Goli musajja wa Kasaka. Oba twayimirira babiri, kakati bwetutuuka ku nkomerero nga tuwangudde, nze ate nze gwokyusiza omudumu gw'emundu. Ate lwaki? Kale nno natuli kubanga bamujjako nemugamba nti twala eri obugwagwa bwo, gutunuulire point eri mu ddiiro gye tuteesaako. Onyiga lino nereeta bino. Nyigayo ne kano kaleete bwino. Haji, okulayira kuno kunaabaayo? Lwaki naawe okyalina okubuusabuusa mu ekyo? Nanti kakati munange, Ah, ah. ndaba gavumenti katulina nyingi. Njagala nkubuulire, that is the kick of a dying horse. Eh. Ekuba limu. Eyo bwebanga kati bwolabanga egenda, embalaasi egenda kufa, togidda mabega kubanga tesambya magulu ga maaso, ejja kusamba amagulu g'emabega agago gakutuke. Mufe babiri koledde. Naye egenda kakati ku kino ekintu kyaggwa dda. Bwe babanga tebamanyi nti bagenda kulayira, abo abasaba obwa sipiika nga bamunuupu bali ku katemba. NUP tenasaba bwa sipiika, tebalinaayo. Ani? Semujju Nganda we FDC. Ate omulala ani? Olanya. Oli wa DP. Ayali ewebugiri yabivaamu. Owebugiri yabivaamu. Bikolebwa yabivaamu, so much the better, banalonda aliwo. Mubalinde emyaka 5. Era nze ndabula abaana bange abavubuka, tebabagwagwawaza nogamba, "Eh, Amerika ejja kuweza wano." Kakati ebyo byentunulira emiyami twayitangayo Obama. Ekitundu kyali kya Bungereza. Lwaki tebanakutwalayo magye gataasa abantu abo? Kikyo kitundu kya Bungereza. Nejjajjange yafiira eyo, era gye bamuziika. Emyami yitayo Bama. Kino erinnya naliwulidde ppya. Abalwanyi baava eno ne bagenda ebbama. Obanga Bungereza tenasitula magye gatwalayo, egaleeta wano lwa nsonga ki? Buuka ku nsalo olabe. Kale katukkirize embeera eri mu ggwanga. Yes, kwokulayira oba oyagala oba toyagala, kujja kubaayo. Kwakubeerawo, ate ne gavumenti etambule paka 2026. Era bino byeŋŋamba, muganda wange, tuteekateeka 2026, akalulu ka 2021 kaggwa. Kati you have to think ahead. It definitely is. History is the best teacher for the future. History is the best teacher for the future. Yes. Nga bwe tulina Haji Nadduli has been the best History historian. Okutunulira okukolaga gye tuyiseeyo wa gwe tulaba. Nakugambye nti Makerere bwe yajja, ayasinga okunyigibwa Ssaabasajja Kabaka, kubanga yunivasite eyo jjajjawe yagisaba Chwa. Aginako obuyinza. Yasaba, era n'omulangira Gloucester yajja okusimba ejjinja ku Makerere. Bwe yali addressinga, eyali omugenyi omukulu awo yali Kabaka Daudi Chwa, era yamugamba nti, "Your Highness, omukolo gukoledde wano olwaleero ogw'okusimba ejjinja lino gube gufudde ekitebe kyo, eggwanga lyo okuba ekitebe ky'obuyigirize. Bali bwe buvanjuba, bali bwe bugwanjuba, bali bamaserengeta north. Mbuulira, bonna bonna bagundi abo abafudde wano n'Abakenya tebasomera wano?" Basomera. Nga nenyerera omutwaliddemu, Magufuli naye nga omutwaliddemu, Kibaki nga omutwaliddemu, Yegombye Uganda. Njonjo nga naye mutwaliddemu. Yabali bagibala nga University of East Africa. Twamala kwefuga, Nairobi College nefuuka university. Gundi Tanzania naye nefuuka bwetyo. Hi. Haji, sibula batulaba. Okay. Njagala okubeebaza kubanga mbadde mukanudde amaaso ku lutimbe. Haji Bere, nga tona kubasiibula, waliwo omukyala ali mu, I think she's in America. Nja kulaba enamba ye wano omutumireko. Omukyala oyo yagambye nga bwe tuli mu kisiibo, sabira eggwanga lyaffe, osabire n'omutanda. Ekisiibo kino kulomba edduwa tudde mu mirembe. Amin. Omukyala oyo mukwano gwo. Kaakati okwo kutemezebwako Katonda yatugamba nti bw'oteekateeka edduwa, empeera zaayo bwe ziba tezinnaba kutuuka, abuzaawo nsimbi n'olwaza kino kati ndigisoma olulala ngoma nti omugabo gwate tegunnaba kukutukayo. Ese, Naye bwe gukutukayo, era bwogiteekateeka bwegira ki kaaka. Naye Katonda mulabikidde nti gamba omuzeeyi oyo asabire eggwanga lino. Kale twewombeeke. Bisimillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rrahim, maliki yaumi ddini, iyaka nabudu wa iyaka nastain, ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina anamta alaihim, ghairi lmaghdubi alaihim wala ddalina, amin. Ayi Katonda waffe omulungi, tukwebaza olw'obulamu obulungi bwotuwadde, emirembe emirungi gyotuwadde, n'ebizibu byamu n'obukulembeze. Naye okusinga kwa bina, tukwebaza kubanga gwe watutwala mu ddungu, ate era gwe watujja mu ddungu n'otutuusa ettale. Bwotyo nga bwe watuma Musa agende mu ggwanga lya Misiri ajje abaana ba Isirayiri abazza ettale, bwatyo bwe watuma ne Museveni n'ajja mu ggwanga lyaffe, mu ddungu lyaffe, n'atugjayo n'atukomyawo ettale. Ddaba obwakabaka bwaffe butinta era butambula. Naye tubasaba nti ebyo byonna ebikyasigalidde biri mu mukono gwo ggwe nga Katonda. Kyusa omutima gwe ogugonze guze ebyo byonna ebyanyagibwa, buli omu addizibwa ekintu kye, kubanga wagamba Sawulo Tigenda olwane n'Abafirisuuti era obawangule, naye kyotokolanga tojjangayo munyago. Bwe yajjayo omunyago, amubuuza akawungeezi nti, "Owaye Sawulo, bino ebikabira emmanju twatageza okulaba ekiriga kino nga kisibye ekkira emirundi 8, tulwaki kigwana ku kyoterezo kya Mukama? Ate ono twageza okutula, tebajja kumanya basajja bwetulwanye nabo, netumulijja emigo netumuleeta balabe n'abantu batulwanagana nabo." Naga nti, "Buli kimu kireke nga bwe kiri, ekirifuka ekitala kyammwe mu mbirizi zammwe emirembe n'emirembe." Ne ku ssaawa ya leero Abawalabu n'Abaisirayiri battingana lwa munyago. Muzeeyi, to omunyago, eminyago gy'abantu gizeeyo. Eggwanga, buli ggwanga lisigale nga Katonda bwe yalikola, toleme kulijingajinga naddira etamubatagwanidde nti ndigabire bagundi. Ogwo omulimu si gugwo, mulimu gwa Katonda. Kale netukusaba omwezi guno omutukuvu, wagamba nti mwezi gwa kusaasira, rehma, mwezi gwa kusonyiwagana, mwezi gwa kweza bujja. Kaakati golola omukono gwo ogw'amazima ogutaliiko kuwunjawunja, owonye baffe Ssaabasajja Kabaka abeere mirembe, addemu obulamu obulungi, era tusobole okutambula naye okugenda mu maaso nga bwalabirira eggwanga lye, abaddu be n'abazaana be. Bwentyo neebaza bw'otumye omusajja omukyalo oweebunaayira ansindike nga kabona nsabire eggwanga lino, nabo mbasabira gye bali, atuuse ekiseera amuzze tulabaganeko n'amaaso, kuba tuwuliziganyiza mwoyo n'okusaba okwo. Nkomyawo okusaasira kwa Katonda emirembe gye bibeere gye muli. Amin. Eyo essaala magida osaana okubeera omusumba. Nasumba wala dda. So n'olwensonga eyo, mikono gyaffe mwenna tuyanza, tuyanze, mwebale kwekumira ku mpewo zaffe. Pasita waffe, mukwano gwaffe ali e Bulaaya, tukutumidde kubeera bulungi. Abali mu Ohio, abali mu America, abali mu Tanzania, East Africa, Kampala, Uganda, mu nsi zonna, abali mu Omani, Abu Dhabi, Israel, Germany, haji, mikono gyaffe bangi. Amin. Naye bonna tubatumiddeko nnyo, twagala nnyo. Akumatakumira mpeera.